musalide omusango nti akomitinza adultery n'ebisigadde alina okwenenya eyina okikola bw'oba osobeza ne bw'obeera oli wa kyaki n'oba toli wa kyaki wenenye bw'oba walimbye wenenye bw'oba wabbye wenenye banaye mu nsonyiwe kati ffe ekitufuula abalokole oba abantu abatya mukama ekimu nti twenenya tuli tetukola kibi waba tukola ki bwe tukola ekibi tukola ki twenenya n'ojja kanooyimirira mu lujjudde nga bannange nze Stanley Ntagali anaabooluganda mukama yeebazibwe banaye nsaba mu nsonyiwe banaye nabadde nkola kansolingi ate omukyala gwe nabadde nkolako kansolingi nankuba amasannyalaze kale ate omukono nengusanga gukwatako ate kakati bwe nakwase bwe nti ate ebyabaawo nebibaawo bwe biti banaye mu nsonyiwe kati gwe mwamiwe ne muyira n'omwami we banaye nsaba onsonyiwe naye newabeerawo ate wabeera n'omwana azaaliddwa naye n'omujere banaye ekibina kikweka okumala ebbanga naye kakati bano otuzaala n'omwana banange ekibi nnyo banaye mu nsonyiwe netusonyiwa kakati ffe abalokole ekintu kyetukola tumanyi nti waliwo omusaayi gwa yesu kasita omuntu yeenenya tutandika okuyimba nti tukutendereza ngowuba omukono wuba omukono yesu awuba nange oli mwana wandiga omusaayi gwo gunaziza nebaza omulokozi abanyankole bayimba abahima abaganda abasoga ekenya ebula tuyimba oluyimba ki okunaaba kati Stanley kyayina okukola yayina okwenenya aveeyo ayogere kati ffe bambi ate tetugenda kuyimirirawo nga tukyusa emitima ti emitima gyaguba aa nedda no tugamba bugambi tumbiza sawundi ey'okwenenya embeera ensasageze neegwa nga bishop Stanley Ntagali yabadde n'embeera etali ntufu eyavuddeyo nadda neerabika ku church nadda nekiraga ekifaananyi ekitali kirungi naddala echurch yaba anglican woowe kyekyo nze okuddamu kwange kuli egamba nti woowe yaye kibi nnyo lwaki omulanga lwaki owowoola pasita mu mbeera eno omanyi kati waliwo ebintu ebibeerawo naye nga bya bulumi nnyo kibeera ng'omukwano gw'okufiira mu ggwanga wabweru nga tomulaba naye ne bagamba yakoze eki yakutuse gamba kikuluma kati buli maka gonna ag'ekitiibwa galiko ekitiibwa kya mukama omwami eyayingira mu bufumbu n'omukyala ate okumenya endagaano ekyo oba omukyala oba omwami okugimenya maaso ga mukama ate nga mukama yawaaki obujulizi kintu kibi nnyo kibi nnyo kiriko ekikolimo kiriko ensonyi kiriko ennaku kiriko okuswala kiriko okuggyibwako ekitiibwa n'ekintu ekyo bambi kibi so twakiwulidde ekitukwatako nnyo era first of all njagala mulage nti si ye yekka wadde ye wekituukidde okuvaayo n'abalala kati tumaze emyaka abiri kati nzondaba nyina emyaka egisukka ku ataano naye badde wano myaka nga ngamba twetaaga okukyusamu kubanga okuva abanene umanyi kati abanene bwe bafuna emitawaana ne basele tubimanya naye waliwo abantu abaki abawansi omuntu wawansi tebatera muuli naye wano waliwo vice president special zakazibwe n'omwami we bayinaawe obutakwatagana munaamulyamu oluyi mukyala yakomangawo leeti ava mu mirimu ne wabaddewo ebizibu ebyo obufumbu ne bukolaki ne butagana tubadde bwedukaduka n'ogenda mu maaso kati oyo yali vice president then novaawo n'olyokoda comedian ankansiime yafumbira wano ekisajja ekirango oba kyali nga bambi balabika bulungi ye bannanga ekino nekikolaki nekiyiika kintu kya nnaku kituluma novaawo weyongera wano kane kigongo aji kigongo wano wanaremu mukyala we naye ne batuna obutakwatagana nekusika omuguwa kati theni oweyongera mu byobufuzi gyekiri mu bazanyi ba komidiani gyekiri kati theni ogenda nemu ba pasita ali wano bujingo wano ojjukira wano pasita bujingo oli omuwala dj yamukuba emiziki n'amwerabiza eriddawa
eriddeeka we yali abeera kitende nerimubuza so ale banaye banawala ba DJ banange wala ba DJ njega tutunulire mu mbeere eno kati we tutuukidde wano ku Archbishop balaga ebyomunda biraga Archbishop ono yali asabiddwe sente nga watawaayo sente inokusa ebifaananyi ebibiina okufuluma oba bwino bamuta ekitegeeza kitega kyeri kyaki olidi ekitegeeza oli omuwala ddiira ala ensi weeri tulina baddiira badaga ate kati omanyi kati wali olwolaba nti oba omusajja ekiwala kyamupasudde naye ate kiwala nekibeera nga oli yabadde abaza kati waliwo abakyala nga bo bakola ki babaza atunuulira musajja kyayina ekitiibwa nayina sente nayinaki n'atandika omukuba akamasu owulidde kati waliwo abo waliwo n'abasajja ne bajja ne balumba obufumbo kati umanye ndi waliwo abantu nga bali ku mission kukola ki kukuba kusuulayo kujja ekintu ekyo kyannaku nnyo ekyokubiri nze ndaba ebizibu by'amaka mu ggwanga wano bingi twandibadde twebuuza tukoze tutya omanye omuntu bw'afa bamutwala emulago ne bamukeera mu mochwali ne bakola gye bayita post mortem ne babuuza ki kiki ekikoze eki ekimuse bwe yafudde mutima bwe yafudde pressa bwe yafudde ata katulina okubuuza buli obufumbo obusasika kiki ekibuse kati ne tulyoka tumanya nti obulwadde oba covid bakati waliwo covid obwa bufumbo eyayingira okitegeera tulina okumanya tukola tutya protection personal protection tukyusamu kyenabansaba president nti yanditaddewo ministry cabinet ministry nga yo ya Ministry of Marriage and Family nga yamaka na bufumbo kuyamba abavubuka kuyamba abafumbo abalimu kiwulira ebizibu bye basanga kati omusajja omukulu denaf kati nga naffe aba kansolinga abafumbo ffe tubayamba naffe tufuna ebizibu okitegeera naye twetaaga police support twetaaga okuyambibwa so ndaba nti mu bimu bye tulina okukola one tuyina nga gavumenti twebuuze kiki kyetukoze tulina okumanya bufumbo bumeka obuyingiddwamu abantu tubategeka tutya kati tumanye omujaasi omujaasi ayingira ejje basooka ne babaddusa ne babatraininga ne babasengejjamu ne balyoka babatwala ekyankwanzi military biki political commission simanya kiki kuba emundu biki biki kati tutegeka tutya abantu okuyingira muki mu bufumbo bango kubeera so preparation for marriage institution marriage then wabeerawo support during marriage okay biki ebimenya obufumbo bintu byensimbi ebintu by'emboozi emmere eyomu eyakamwa emmere eyomukwano waliwo abakyala abatawa baami baabwe emmere nga babafumbira muwogo owa ono ono naye ne beerabira emmere yaki eyamaka ekintu ekyo nokireeta eki kireeta emitawaanokubaliganabise pastor institution ya oba tutunulire abajajinze Stanley Ntagali nga bava mu church kirekawa church neera kifaananyi kye kituwa ffe nga abakkiriza okujajinga kyeki abamusalidde omusango nti acommittinza adultery n'ebisigadde alina okwenenya ayina okikola bw'oba osobeza ne bw'obeera oli wa kyaki n'oba toli wa kyaki wenenye bw'oba walimbye wenenye bw'oba wabbye wenenye banaye mu nsonyiwe kati ffe ekitufuula abalokole oba abantu abatya mukama ekimu nti twenenya tindi tetuli tetukola kibi waba tukola ki bwe tukola ekibi tukola ki twenenya noja ka noyimirira mu lujjudde nga bannange nze Stanley Ntagali banaabooluganda mukama yeebazibwe banaye nsaba mu nsonyiwe banaye nabadde nkola kansolingi ate omukyala gwe nadde nkolako kansolingi nankuba amasanyalaze kale ate omukono ne ngusanga gukwatako ate kakati bwe nakwase bwe nti ate ebyabaawo nebibaawo bwe biti banaye mu nsonyiwe kati gwe mwami we ne muyira n'omwami we banaye nsaba onsonyiwe naye wabeerawo ate wabeerawo n'omwana azaaliddwa naye n'omujere banaye ekibiina kikweka okumala ebbanga naye kakati bano otuzaala n'omwana bananga ekibi nnyo banaye mu nsonyiwe netusonyiwa kakati ffe abalokole ekintu kyetukola tumanyi nti waliwo omusaayi gwa Yesu kasita omuntu yeenenya tutandika okuyimba nti
tukutendereza Yesu. Ngo wuba omukono, wuba omukono. Yesu, wuba nange. Oli mwana wandiga. Omusayi gwo gunaziza. Nebaza omulokozi. Abanyankole bayimbulu. Abahima. Abaganda. Abasoga. Aba e Kenya ebula tuyimba oluyimba ki dumolo okunaaba kati Stanley chaino okola yaino okwenenya ave yayogere kati fe bambi atete tugenda kuyimirira nga tukyusa emitima ti emitima gyaguba nedda no tugamba bwa mitumbi za sound eyokwenenya okay tumbi za sound eyokwetereza pastor nga nkutaka obaka akataleke kano bakobisemba eri bafani bonne ndigazo zo sumba tuduke wike jange nda kusumula bendere mpya kubanga mazo kulaba ntikati wetaga yo campaign eyokuyimusa amaka okay na abavubuka okubaku okuba supporting obutagwa mu kibi ekyo. Okay. So next week ngenda kuba nyimiriza bendere eyo empya jengenda okujjayo kuuma amaka wekuume eyegenda kuba campaign okusobola okuyamba amaka era nkubira omulanga eri President Museveni. President Museveni twetaaga cabinet ministry eyamaka abantu ekintu kiteeke mu ssente amaka tugayamba abantu babeereyo ne Marriage Investment Authority ng'ogendayo ne bakuyamba nga gwe kati gw'oli mufumbo kati olaba wetaaga oyingire ku Marriage Investment Authority tukubuuza ebibuuzo tukuyamba tutya ntegeka embaga tukuwulidde tutya then ne bw'oba omaze okufumbirwa nmunteeketeeke neera munyambi okpasa social media handles bakufuna batya bafuna manyaki muyinza okunsanko at Martin Semper ku Twitter kwendi okay. At Martin Semper Semper ne jamita Twitter Twitter yeah then ne ku Facebook Facebook kwendi nga Gwanga Muje Semper Gwanga Muje eri Yesu okay. Tuli makere ku university jembulira abaana ba university abajja tubaaniriza n'abazadde bammwe mumanye nti nze jendi mbabuulira enjiri era mbayamba okusobola okuyimuka basobole okubeera abakulembeze mukama baatadde mu okay thank you so much abadde Pastor Martin Semper gwembadde naye exclusive interview dropping soon tubayazanye tubayazadda thank you so much nianza Pastor Kad Kari.